abatulaba abalaba emboozi z'omukenkufu beebaziza nnyo ne sande eno eyaleero okulaba nti mufuddeyo okulaba nga mutega emboozi z'omukenkufu nga bulijjo omukenkufu Nyanzi Julius okuva mu Prof Bio Research. Prof Bio Research tusangibwa awo ku Hotel Equatorio, abasenga gye mumanyinga Equatorio Mall, awo stage ya bomba awo wetandikira, awali duka lya bata yawo wenyini wotusanga. Ate ne kisenge kyaffe wali 15-2, tukyaliyo nnyo, tukola masaji era oba osobola okuyitawo n'otusanga. Era mu mbeera yemu n'omuntu yonna nga bwe tuzze tubyogerako, ayagala alina obulumi, ekyenyiwano kikuluma, feesi ebadde ki, okoyitamu n'okola ka masaji ka light therapy. Programu ezo twaziraba omwaka oguwedde. Era nange byendiko situmuletinga gumba kuddawo Babiloni mwaka oguwedde, tulifa tugutenda naye katusabe ne guno gubeemu emirembe. Babiloni omukono teyandekera naye nebo sebo nenyabo tuli ku treatment eyo ya diet therapy situmuletinga obutofaali okuddawo. Era nange gye neeteekako ebyo byonna osobola bisanga naawe ku 15-2 wali ku Prof Bio Research. Naawe ayagala okola physiotherapy byuma tubina bya mulembe, tulinawo engatto twazoogerako ne wano, engatto ezo eza biotuna eziyamba okuggyawo obulumi. Nange kwembeera nsobole okuweereza puroguraamu obulumi bujjewo bwonna. N'olwekyo mwabaakasooka twegattako tubaaniriza nnyo era tubagamba nti services sozisangali ku 152 Equatorio. Ate gw'oba oyagala products n'okusoma ojja wali ewali edduuka lya bata wotusanga. Mbeebaziza nnyo mwena abatugoberedde omwaka gwonna. Mbozi omukenkufu zibadde nnungi era tutwewuunya nti mu mbeera yonna nti ne mu bulumi tusigala tuweereza. N'olwekyo gwe atulaba oyinza okugamba ati omukenkufu kiki, munaaye tuli mu treatment nabanyumiza olugero lw'omu Babiloni, twawona omu Babiloni kyajjanjaba amagumba gano agamenyeka. Mitwe gugenda gutereera naye ekyo tekitugaana kukola kubanga kapito ow'obwongo tebaamukwatako ate n'eddoboozi lisigala likola. N'olwekyo mu ntanda ya leero yita mutabani wo Barunaba, Maulana n'ezebidaayo bajje abaana abo bagambe essaawa etuuse tulabe projects omukenkufu zaatusomeseza omwaka ogwa 2022 ate nga tusobolera okusoma ne tuziyiga ate ne tuzikozesa n'omwaka guno omupya ogwa 2021 oba 2021. Nga bwe mulabye ensi kati ekyuse, ensi ekyuse, tuli mu new normal, emirimu gidobonkanye, ebintu bingi nnyo bikyankalanye, ne kati essaawa etuuse twerwaneko. Abantu abamu tebaafuna mukisa kulaba mboozi ezo kubanga bw'oba otunuulidde buli sande tubeera ne puroguraamu mpya. Kati omwezi ze puroguraamu nnya, bwe ziba nga ze puroguraamu nnya omwaka gubaamu wiiki 5-3. Wiiki bwe ziba 5-3 kati kubisaamu awo projects meka z'osuubiddwa gwe yakasooka tulaba nti bwe nkubisa wiiki 5-3 emirundi ena nja kufuna mekaawo 212 projects zibadde nnyingi omwaka mulamba oguwedde ogwa 2022 tubasomesezza projects n'ebintu ebisobola okutuyamba ku lulamu bwaffe 212 212 kibadde kisufu kati ate teebereza katuli mu mwaka gwa kutaano tuli mu mwaka gwa kutaano segeza projects ne projects zituyigiriza abantu bugatako ne sundowner emisomo gyonna gye neegibaayo simanya pewosa harvest money ekintu kibadde kisufu. N'olwekyo katubakubire tochi tusobole okugenda mu maaso nga bwe tutera okugamba health is wealth, nti obulamu bwe bugagga ate obwo obugagga kwe kuba omulamu. Nti n'obwonaaba ng'oli mugagga naye nga tolina bulamu obugagga bwo tobweyagaliramu. Era n'ekirala nti ne bw'obanga ofa nnyo okuba ng'oli mulamu ebintu byonna onywa omululuuza onywa ekigagi biki kali tunso wenyokeza naye nga tolina kasente era obaako ekikubulako. N'olwekyo ky'ovulaba emboozi z'omukenkufu wano zigatta ebintu ebyo ebibiri, health ne wealth. Katutandikire na ku side ya wealth.
nti omuvubuka ali eyo abadde yevuma ensi aweddemu amaanyi, ffe tukugamba prof by research nti ffe tuli kyuma era ekyuma kiwagala kyuma iron sharpens iron, nti ekyuma kiwagala kyuma, tosangangayo kiti kiwagala kyuma, kiba kyuma ne kiwagala ekyuma. Mu mbeera eyo tukugamba tutya nti naawe twagala tukuwagale obeeko ne kyotandikawo, oleme kutega mukenkufu kumutema bijambiya. Omukenkufu akuwa eddobo, akuwa eddobo naawe oyiga okuvuba. Kati eddobo erisooka, katutandike n'abantu baffe abalina kapito omutono, nti nyina emitwalo ebiri paka ku mitwalo abiri mu etaano. Omwaka oguwedde abantu ab'enfuna eyo tubayigiriza okukola ebintu eby'enjawulo, nengenda kulondobayo ebintu ebitonotono kubanga obudde tebubeera ku saidi yaffe. Ekyokusookera ddala, omwaka oguwedde abantu baayiga okukola ki? Sukurabu. Sukurabu eddagala eryo erijjamu enkanyanya, erijjako obutofaali obufudde, omukadde n'adda buto. N'olwekyo eyo bizinesi nayo nyangu, weetaga capital wa mitwalo ebiri. Jukira gwe yakatwegattako, ndi mu kubagamba bizinesi ze musobola okukola omwaka guno ogwa 2021 nga mukozesezza capital mutono nnyo, ate nga bizinesi ezo tuzisomye omwaka oguwedde. Naye kati nkuwadde omukisa nkuddiremu olutambi olwo, nti bw'oba okoze scrub nga bwe mwalaba, nti scrub oyo weetaaga mubisi gwa njuki gwa mutwalo ne epsom salt wa mutwalo. Epsom nabagamba omunyogo gwe gusangibwa mu Dead Sea, era omunyogo gwe gwayamba ni Yesu oba Yesu Mesiya nga bwe mutera abamu okumuyita okutambulira ku mazzi, kubanga omunyogo bwe gubeera mu mazzi omuntu tabbira, era bikoba yaguwa amaanyi. Simanyi ne kati Abayisirayiri batambulira ku mazzi eri ku ennyanja eri gye bayita Galileo. N'olwekyo ogwo munyo nagwo weeguli ku prof bio research wali ku ikotoli, oba osobola ogufuna ugatte ne hani okole scrub oluyingira akatale olumbe ekikuubo eyo bizinesi ya mitwalo ebiri. Bizinesi enagyo osobola okukola era mu bbeeyi eyo mitwalo ebiri ye after shave. Abasajja basala ebirevu, abamanya bamu ebirevu basala enviiri naye babutuka, bafuna ebizibuzibu, bafuna situka, bafuna okusiibwa kw'omubiri, kw'okusiibwa kw'omutwe. Naye osokola after shave okuva mu mazzi gakakomera oba ethano, oteekamu buteesi kala na kawoowo. Ebyo byonna twabisomesa era n'omwaka guno bizinensi eyo sogitandikawo, si ya ssente nnyingi nga bwe mulaba ku lutambi awo ku sikuriini, bwe bityo ebintu we bitambula. Ate nga ne sidi ezo zonna we ziri ku prof bio research teweekubagiza, era ng'osobola okujja n'oyiga gwe naddala talina kapito mungi nnyo. Bizinensi endala eri mu muteeko gw'emitwalo ebiri ku abiri mu etaano nga ye kapito eyokusatu gye tusobola okubalonderayo, si bizinesi y'obuti obukuma essigiri. Y'obuti obukuma essigiri, abantu olaba ekitongole ky'ensi yonna kati UN kigamba abantu temuddamu kufumbisa buveera, obuveera buleese kansa, obuveera buleetedde abantu nimoniya. Ate mu katuubagiro ka ssenyiga ono munaabyangalo abantu bangi nnyo amawuggwe gazibikidde, n'olwekyo osobola okufuna amagezi ago ng'ofuna akuuma akakola obuti obukuma essigiri ka mitwalo 2.5 gyokka ne kapito waako mutonotono okufuna buti bwa mbaawo oba obukuta bw'embaawo oba empumbu y'embaawo. Buuza gwe mutabani wo oyo Barunabba obukuta obwo bwe bamutuma okuyiwa mwala n'okwokya gyabujja ajja kukulagirirayo abukuleetere okolemu obuti obukuma essigiri. Ekyo nakyo kirungi nnyo, bizinesi nnungi nnyo. Gwe mufuna mpolo sogitandikawo, naddala ng'omukyala asigala ewaka n'oyo muvubuka eyamaze emisomo nga tamanyi kiddako. Bizinensi era mu muteeko ogwo esembayo gye nsobola okulondamu y'okukola eddagala ly'engatto. Eddagala ly'engatto tulikola mu bizigo, olusenyente n'amafuta. Otabula butabuzi, obitabula butabuzi nga weekolera eddagala ly'engatto ng'opaakinga ng'oyingira mu kikuubo ng'olumba mu kikuubo
obuza ne mugaga kagogoso uwo mchikubo ndese katoni 10 obase na che sina chindi chikubo izo muleka no lumbe ye kasese budi bujo mu tawuni abantu beyo no basika eliyo no tandika weyo business oba no baguza bintu tebeta ga sente nyingi nyo wakati we mtwale 2025 obose okola business ezo gwo mulimi walo business ayo kulima flaxi wetaga wetazi insigo za mutwalo ngo simba muika bumansa bumansa ngabulo obano simba mu line nga ulinda myeze ina kati ngenkube eno itandika obe natero kutandika obe gwayo tusitwali buzibu tusolo kusimba kati business eyo mu myeze nano ofuna obukadde buna anti kilo ya flaxi tujukula buli kilo mitwale 2 nolo echo labira dala business nyinji tsoro kola nekati ngomuteko ogwongu mazo wakati abakwa ogwa abantu abalina capital mutono tuno wakati we 2 ne mitwala 2 mu 5 kata tatu labe ku business wakati we mitwala 5 naka kadde ntinza sino nya mulimu nino mulimu gwange nenjagala kuongerako njagala kuongerako mfune echukulira magala echukulira magale diba ehe magale diba ebintu bwebitu bitambula kati omuntu bwatu kiki kyalina kola bye bino biwamanga nja kutandika ne business ekyokukola amanda eri wakati w'emitwalo 5 ne miliyoni emu tuvuddayo bali abatalina mirimu nyina mitwalo 2 kwa 2 mu 5 tufe kyogenda okugula mu kyampagana ajayi ayigokola tufe kyokugula mu busimanyi obuveera ne baloadinga kati abantu bayambi kati ate bana abakola oba aina muganda wayagala mutandikira omulimu business nazo nyingi waliwo yokola amanda twagisoma business wetaga weta aziruse nyente kaunga kamugo na takali ya kiswa mu bitabula wa mungu oteka mu chuma ekyo solo kujja ku prof by research no chigula ngutandika fulumi amanda ngoga parkinga ngokola sente business eyo ne solo kola wakati we mitwale 3 olunako kukanana kusinzira kumanyigo business ayo nayo weli nolwecho business nyingi nyozo tugenda okulaba mu teko guno ogwa abantu abalina capital w'emitwalo 5 oba nakakadde oba basobola savinga sente ezo ngabanonya kyakola nolwecho tovawo tukomawo itamutabaniwo pate yo kubiritagisubwa